Muli wa mwana, ngati mutuka. Mwana mwangu we. Kale. Suzanne. Mukama, kino kiki neesuddemu? Gwe kiki nkutuusa amasimu? Mwana simu Suzanne kyabadde. Tulina tufuna akaseera akasimu azikidde buzikizi. Okakasa. Benjamin, umuwe chichu wa mkozi. Obadde kinaawo. Nkugambye azikidde buzikizi gw'oza nsobola okulimba. Nze bino sibirimu. Singa kitegedde muno by'obadde otuyita mbadde sigenda kujja. Gwe ssebo, gwe biyingidde mu dda. Oli mukwano gwange olina okunnyamba mu buli mbeera. N'embeera z'okutta omuntu. Gwe nagambye nti mufu. Ate gwe olaba yennyini. Naye bannange bino. Amazima matuufu. Benjamin, nze saagala byakomera lino okomera lyennyini. Oredi mwabi yingi demuda. Lucas, ojo mwala alikenga rozu zonna. Gwenawe Andy, oredi mkichigi na maso chitako. Tusubula kumba yoti ze mose. Gwosaba okolaji? Nzi choko fingerprint si zangi. Sewa nzi tebagi na kunsi wa nagwe. Mchifo choku nyamba. Musaze woku nejako. Mwumula usasubula kubakiriza. Katisewo, ya kala tusa mubi nchu yora mpaka. Mbaise kunyamba. Mami kwano jangebe ni nabotu sulafena. Mchifo choku neja kwa mnyambe tulabu mwado yonge chetu sobolo kumukolida. Oga secho, te wajade mfuru mawali. Tumutemeteme tumusemu kiveera. Gwe nawe ojja wano firimu zo. Gwe agenga bibeera mu firimu bibeera ne mbulamu bwa bulijjo. Bate manyi nti tuli mu kuwangana n'amagezi. Magezi kyako. Mubiveeko ebyonamu. Mulinde obudde buzibe tumuziike mu lusuku lwa Land Road. Ate naawe toba mu ssiru. Tumuziike n'okumpi ne we tusula. Ng'olaba ekyo kiba kijja. Omanyi otya nti kiwula kya Land Road tekimulabangako ng'ayingira wano. Ate awo. Kupana limba ya mikonga gali bonna. Wachali wa ikambabuli ye. Tewali gezi. Bagenda tusiba. Oh. Kusibwa. Badali. Kulia jaa genda kwa maji. Wesebo. Toi na julaga.
kubiziwe biri wanubi nebuno uri yagala kuduka tula wansi mpozi ngo yagala ngase wano tewali buzibu Tu vois la chaleur de l'autre. Adi chagaraki. Mana, mona ansonywa. C'est notre nature de programme, quand tu manges ça, on gagne bien au gendarme de ça. C'est manu quoi, tu vois la chaleur de l'autre. Ouais, y a ce qu'on est chinois là, wa, on est n'importe qui, on zit ça. Dosa, on peut vivre sur le zébio, des malocchida. Oli musiru. Gushura bachigenda maso. Gushireke chikongono ichina maiza chigenda uja chigamba badde munga we basi. Uyete bisumuzo mwe benchi bodo wa mungu. Tu yagala ntitwa. Tesa dawo bisumuzo pa mukundi. Chitu menda chigoba mungu. Gwesebo yakatule kya bizibu wani. Asina utumfukira bizibu. Kuba kugenda chiingiza munda. Kati wakulemera ko na ingira rwa mpaka. Ne ande. Ochimanyi nti bine bigena maso sibuzibu bwafi. Tuliba chapiri, tuina kwebe liramu. Ati teka ngine nchi labe nchikope, wanunga nobude wibuziba. Chitoneo, sato, tunyatu, haka, tunyatu. Sebo, mwa nyo, mwoleke na mwoleke, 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 sebo, sebo. Hati titi, mwoleke nchi, titi, mwoleke nchi, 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 mwoleke nchi. Nabade mani anda ya gendo bero wibuzibu mchini. Negu tusubiduru waka kazi. Uyagara tuvamu. Chino mugenda chesa sulira. Monso moruli. Tasito tusubiza nitogenda kwechanga. Echi wala choruani la chagenze da. Oja chifuna. Atene chila la sawabina chibeira wani. Tsoke tuguse chino. Sebo, monso moruli. Okuwa na sisi suluhisho ni yabulichimu. Sijia kumwetondela, yeye inoku netondela. Atu ukulaji? Kamba vile. Mve mjine miunyo jamwe. Nze siri rede kubi wana kusiwa. Nenawe. Tumvamu. Ande, nenda kwetonda kulwa Lucas. Bambi tusonyiwe, musonyiwe byakoze. Tonvamu, nkwetaaga buladi wange, kanya obusungu. Ande, simu yevuga. Simu siya. Ande. Tata omuwala. Bikwasaganye. Ande. Enda kusaba. I'm sorry.
bubadde busungu naye benyi tetumuleka mbuzibu ali mukati